Muri wano. Muri wano. You say. Then, the sicker, sir. Abakoba to see you. Senga Abakoba Jabadi Moku. Eh? Gomaniti no chitawata we say. Chitawata we say Gambi, or would the we say Abakota Balaba, or Chimaniti no chitawa against it, one miss okay. At a racha against the same, at a Mugamit in Nomkolo Guadir. To Mugambium Koro Guadir. At a church mutute. Zino sawa meka. Sawa zigenda mukumi. Abakoba could be deco. Mami Musoka sobolo okugumiikiriza. Ekigenzi senga. Abakomba kubiddeko emmotoka yaabwe efunyeemu obuzibu naye bali gitereeza bali mu kuba gye banaatera okutuuka. Bannange banzise emmotoka enzise. Omanyi kitawo byayogedde. N'ekintu kyangu nnyo bagenda gitereeza beeyongereyo mu lugendo. Kitaawo agambye nti era bwe batajja emmere ajja gibatwalira bagiri. Okumanya atabuse. Kube simu, kube simu, zebali rudawa. Senga sobo kubira bantu simu, mbaja kato ya gala batambu zebigere. Kuni ndeke motoka bajitereze baje. Kakati ya motoka yevi yutu, ye jire sigale mabigoba ye fude, buba jeba tuke. Tumanyenti abako batuse ne motoka yevi yutu ejia. Senga kati nkolele chintu chimu, gendo ogumia tata, kubanga kati kwa sabolo mugumia. Ne mwami musoke mamuhita hako mewe. Hey. Gwe mugambe njogede ne ntongo ntonga gambia bakoba na atero tuka. Gwe mugumye. Senga mugumye chinkolele. Bakitamwa muba manyi bulungi. Ze banange temusula mbizi mukubira abakoba ngwe konze njagala ku banange sikya za. Ntonge simu jireke. Jireke. Bagenda kutuka. Simu jireke. Tienze nkolechi. Ntugumikirize mukatumira genda kutuka.